Kozesa omukisa guno okutegeeza abantu ebyavudde mu kwekebejja okwakoleddwa abakugu abakebera emirambo ba pathologists. Bano babadde bana abakugu babadde bana era wakati waabwe wabaddewo n'akulira ebyobulamu mu kitongole kya UPDF Brigadier General Dr. Kusasira Stephen. Ne Dr. we ow'oku lusegere Dr. Ben Kiyingi ono naye abaddewo ate ne famire erina n'abantu babiri abakikiikiridde mu kwekebejja omulambo gw'omugenzi. Abakugu mu kwekebejja basobodde okuzuula nti omugenzi yafuna ekisago ku kakongovule kakongovule wansi w'ekigere ogwa ddyo ku nkomerero y'omwezi ogw'omusanvu. Ekisago kye yafuna kyaviirako eggumba eggumba lyamenyeka naye nga okumenyeka si kwali kwa maanyi. So n'olw'ensonga eyo kwe kugenda ku Medical Center eya Ruby ewali omusawo we ow'amagumba eyatandika okumujjanjaba ne bamuteekako n'ekisementi. Naye olw'okuba ekisago tekyali ky'amaanyi yasigala ng'ava waka n'agenda mu ddwaliro ne bamujjanjaba n'asobola okukomawo era n'eddwaliro ne limusaba okusigala ng'akola exercise ng'ali awaka. Kino kibadde kisobodde okutambula okumalira ddala kumpi wiikisi nga ssatu naye mu nnaku bbiri ku ssatu emabega awo yatandika okuwulira obulumi nga bugenda bweyongera okuva ku kakongovule ako era n'alyoka ategeeza omusawo we ow'amagumba ajjanjaba yali ajjanjaba eggumba eryo ku Ruby Medical Center kwe kumutegekera appointment ng'ennaku z'omwezi 21 omwezi ogw'omunaana olunaku lw'eggulo wakati w'essaawa 2:00 era zaabadde ziwera ssaawa emu n'eddakiika 5:04 ng'ebula eddakiika nga 6 okuwera 2:00 ez'okumakya n'addamu n'akubira omusawo we ow'amagumba ku Ruby Medical Center okukakasa oba ku 2:00 ajja kuba waali era n'akakasa. Kyamukisa mubi nti mu bwangu ddala ng'amaze okwogera n'omusawo ow'amagumba embeera yatandise okusajjuka n'atandika okubaka omukka ekyamuviiriddeko okunafuwa. Yasobodde okukubira Dokita we ow'oku lusegere gwe bayita Dokita Ben Kiyingi ono yasobodde okudduka n'amusanga nga ali mu kussa omukka ogw'enkomerero era yafiiridde awo makage. Mu kwekebejja omulambo basobodde okubaaga okugulu kuno akakongovule basobole okulaba ddala kiki ekyaviiriddeko obulumi ne basanga ekitundutundu ky'omusaayi ekyali kyekutte oba blood clot mu misuwa waliwo omusuwa ogw'amaanyi oguva ku kigere wansi ogwambuka mu mubiri gye basanga ogutundutundu ogw'omusaayi ogwekutte ne beeyongerayo okusumulula okubaaga ekifuba basobole okwetegereza era gye basanze akatundutundu k'omusaayi akasobodde okutambula mu misuwa ne katuuka ne mawuggwe ne kazibikira emisuwa egy'amaanyi ebiri egiri mu mawuggwe.
chechine chamu viriddeko okutandika okubaka omukka oluvannyuma n'alyokasa ogw'enkomerero byavudde mu kunoonyereza okwavudde mu bakugu abeekebejja emirambo ba pathologists kitalo nnyo tusaba omukama omwoyo gwa Deputy Inspector General Police Major General Paul Lokech agumbuze mirembe mwebale nnyo mwebalira ddala tuvuddeyo ng'ekitongole ekya police okufulumya enteekateeka ez'okuziika oyabadde Deputy Inspector General Police Major General Paul Lokech era nga Inspector General Police avuddeyo okutegeeza ab'enganda ab'emikwano n'abo bonna b'ekikwatako nga mw'otadde abasirikale mu poliisi n'abamagye mu UPDF n'abantu baffe aba bulijjo enteekateeka ez'okuziika Deputy Inspector General Police Major General Paul Lokech eyatuvudde mu maaso olunaku lw'eggulo nga 21 omwezi ogw'omunaana 2021 enteekateeka ziyimiridde bwe ziti ku lwokusatu ng'ennaku z'omwezi 25 omwezi ogw'omunaana omulambo gw'omugenzi gujja kutwalibwa mu maka ge ku kyalo HT Kifumba wano ekira gye tugenda okweyongera okusabira n'okukungubaga ku lwokuna nga 26 omulambo guno gujja kutwalibwa okuva e Kampala tutwalibwe ku kyalo gy'azaalibwa ekyalo bakiyita Baibir ekisangibwa mu disitulikiti ey'e Pader gye gujja okusozibwa ate ku lwokutaano ng'ennaku z'omwezi 27 omwezi ogw'omunaana okuziika kugende mu maaso ku bijja byewaabwe ku kyalo kye Baibir mu parishi y'e Ludere mu disitulikiti ey'e Pader abakungubazi ab'emikwano ab'enganda abalina enteekateeka ez'okugenda okukungubaga mu maka g'omugenzi agasangibwa HT Kifumba nti olw'okuba waliwo ekirwadde ekya ssennyiga omukambwe abasabye okuba nga mwambala obukookolo n'okubeera abayonjo mu ngeri ey'okukozesa sanitizer n'okunaaba mu ngalo n'enkola eya tonsemberera okubeerawo mu kukungubaga abasirikale baffe aba protocol abaaniriza abagenyi bayina baweereddwa omuwendo ogw'abantu abayina okubeera mu maka bayina n'omuwendo gwe bagenda okulaba nga bagoberera mu disitulikiti ey'e Pader ne mu kifo omugenzi w'agenda okuziikibwa so tusaba abo bonna bonna naddala abali mu kyalo e Pader abalina enteekateeka ez'okukungubaga nti balina okukikola mu ngeri esaana ne mu ngeri ey'okwewala ekirwadde kya COVID tulina abasirikale okuva mu poliisi n'aba military abagenda okutuyambako okulaba nga bakuuma obutebenkevu n'okulaba nti enkola ey'okuwanirira amateeka agafuga COVID-19 mu ggwanga gagobererwa omugenzi agenda kuziikibwa mu bitiibwa agenda kuziikibwa mu bitiibwa okuva mu kitongole kya poliisi n'ekya UPDF amasasi gajja kukubibwa gun salute ejja kukubibwa naye nga ba major general okuva mu UPDF be bagenda okusitula keesi
eyomufu n'okugiwerekera ate abapoliisi ku ddaala erya komishona bebajja okuwanika swords mu ngeri ey'ekitiibwa. Tufunye obubaka bungi nnyo okuva mu nsonda ez'enjawulo wana mu ggwanga ne mu bitundu eby'enjawulo gye yakolera okuva e South Sudan, okuva e Somalia, naye nga twagala okwebaza abakungubazi n'abo bonna bonna abatusaasiddeko mu kiseera kino n'abantu ba bulijjo olw'okutusaasira n'obubaka obungi bwe buti obw'omukwano obw'okugumya n'essaala eziwerako. Omugenzi DIGP Major General Paul Okech y'omu ku bakomanda poliisi besobodde okufuna ababadde n'obumanyirivu obukugu n'ettutumu ery'ekika ekya waggulu era mu kutambuza emirimu gye yagitambuzanga awatali kutya era ng'akulembeza eggwanga lye n'okulaba nti bannayuganda abakuumibwa mu mirembe. Twagala okusaba Mukama ayongere okugumya famire, ab'enganda, ab'emikwano awamu naffe abapoliisi n'abajaasi okuva mu UPDF.